Ettendekero lya Mildmay Institute of Health Sciences eRweza liitikidde abayizi abasomye mu 40 mu masomo g'ebyobusawo nga kubaddeko abasomye obusawo, ebyendi abayita aba nutrition, clinical officers, ababudabuda balina akawuka ka mukenenya n'ebyobulamu ebirala bingi. Omukolo guno gwetabiddwako Minisita omubeezi w'ebyenjigiriza bya waggulu Oweekitiibwa Dr. John Chrysostom Muyingo nga y'abadde omugenyi omukulu ng'ali wamu n'abatwala ettendekero lino. Bw'abadde ayogerako eri abayizi abatikkiddwa, Minisita Muyingo abayozaayozezza olw'okumalako emisomo gyabwe n'abakuutira okutwala amagezi agabaweereddwa okusitula omutindo gw'ebyobulamu. My people here have equipped you with the necessary skills to make a difference in life. Go to the villages, for example, where most of our people need your services. Go and work dedicatedly. Minister asabye abatikkiddwa okufumbirigana nga bukyali n'okwekuuma akawuka akaleeta mukenenya basobole okwekulaakulanya. Uganda eno ejja kukulaakulanyizibwa abavubuka nga bo abalamu baleme kukwatibwa bulwadde, baleme kukwatibwa AIDS, baleme kugayalirira bulamu bwabwe kyekikulu. Akulira ettendekero ono Dr. Yvonne Kalamaji ayozaayozezza abayizi olw'okutwa ku matikkira amalungi n'abakuutira okuyamba abalwadde nti nga tebannabajjanjaba basookenga kubabudaabuda okusinga okubatuusizanga ku ddagala. Of course nga bakafuluma bayinza obutafunirawo mirimu minene, ne tubagamba tuwatandikidde wonna bw'oba olina eddwaliro erikuli okumpi, abeetaaga okansiringa abakuli okumpi, gendayo. Ye Reverend Professor Dr. Sam Ruboga nga ye Chancellor w'ettendekero ayogedde ku bayizi abatikkiddwa era n'ategeeza nti gavumenti ekoze omulimu munene ennyo eri abayizi bano okulaba nga bamalako emisomo gyabwe era aliko entanda gy'abasibiridde. Beetaaga obujjanjabi ekibaleeta sissanyu, bajja balumwa, n'olwekyo tubayigiriza bakuguse naye bakozese obukugu obwo okuyamba abantu. Akulira entambuza y'ebyemirimu ku BBS Terefayina, Danstan Busawo ng'ono mukyala we naye atikkiddwa, asabye abatikkiddwa okukozesa obuyiiya okulaba nga bagezaako okutandika emirimu gyabwe okukendeeza ku bbula ly'emirimu mu ggwanga. Gavumenti okusobola okuteekawo embeera nga bannansi basobola okwetandikirawo emirimu egyabwe, yo ne bweba tebawadde emirimu mu public service, naye embeera ebasobozesa an enabling environment ebasobozesa okutandikawo emirimu egyabwe. Nebaza ne bannange bonna be mbadde nabo olw'okubanga tusobodde okuwangula era nsibirira abantu entanda okwekuuma HIV gyali, HIV aluma. Bw'okola ekintu ng'okyagala oba ojja kikola bulungi, era nkubiriza abasawo bonna be tusomye nabo be tubadde nabo, kola ekintu ng'okyagala. Abantu balina endwadde ez'enjawulo, naye ate bw'obeera ng'ate oli kansala osooka okansolinga omuntu oyo n'omuzaamu amaanyi, nekyalaba ng'ekitasoboka amazima bw'omuzaamu amaanyi kisoboka. Tone Kitenda, BBS Terefayina, Gambuuze. Kale muyogeyoge bannaffe bwe tweyongerayo.